banaifa aditivyuchi muri mutya mwasibye mutya take kata homani e Bahrain kosina mwabali mugwanga eliya iraka mu Baghdad kibuga bakita Baghdad na mwabali Uganda batumede kabali mu America University of Chicago mbagamba anti muri babode nyo kubanga mujye kumenya ko ino bagita fa aditivyuchi mbaniriza nyo mwena era nembe basine bagamba anti muri bakabi nyo sanyugirire ku side ya King Sheba ono azadi abalongo ekyewunyisa abasinga kino kintu kyewunyisa nyo bintu bya daras bya content bintu bya King Sheba yalinga lubuto ebanga limwamu nebanga olubuto bero nene yalinga lubuto nebisa byamu twalira ebutabika yali lubuto ebisere byonna byonna eranga amazo kubanga azaya abalongo bakuba mulongo omutaliki yalungi tayonka naye ng'omwayonka naye bonna balamu bali kiriya ndoza just oli ekyanze kyanze mungawo manyi nawo abaana oluusi bo bebi nga bukyali buto omumanyi okweyikyanga ne butayonkera nga omanyi nti bwakakazaala munanga azadde abalongo era ng'essaawa zina amawuli gano kigajikaaniko kubanga gasaanikira social media kugambi kigatrending ebifaananyi ndoozi obirengedde ebifaananyi ndoozi obirengedde ebyabaana be babiri abalongo ngenda kubambi kutuusako binebe n'ebifaananyi ogenda kuba obiraba ebyabalongo azadde abalongo bangi abaagala abalongo naye tebabafuna ne King Sheba abafunye kiri unbelievable kiri unbelievable ninga munange kituufu nnyo nakusaba oweze comment awo nga tuyozaweza King Sheba okubanga munange ndozo balengera apa nabebo azadde abaana abalongo azadde abalongo ozanya gwino kuzanya guno mwaka twakafuna abantu babiri abazala abalongo bannange SB4 ne King Sheba kati omu ku bo gye bali bangi n'abakyagamba nti bagenda kubanga babazaala ne munanga abasinga bakyaganye ne King Sheba bafunye abasinga bagamba ne King Sheba go bafunye otya abalongo o connection iki tuwe ku connection naffe tufune ku balongo nga abasinga connection bye bali bazisaba SB4 media kuba ni teera byayogera byatebikwatagana nga agamba nti atababi yabanywa mukoko basinga ne bagaane tunasooka kunywa mukoko okufuna ku balongo storage King Sheba naye yabafunye simanyi King Sheba bana yamaze kunywa mukoka ngani teera bwe yagamba wayi eyo kanveeyo ninga munanga azadde abalongo munange butabika bwe bamutwala yamala emyezi gyali ebiri gyokka n'agiba nose nga nti lubuto lwali lukuze essaawa eyo abasinga baabifuulanga byalubalato nga bagamba nti oboolyawo empeke zaamira ajjukira empeke kale ez'obulwadde bwe bwayina nti oboolyawo ezimukula ki zezimugezeza nti ogwo mugejjo lwali obuto munnange abasinga baabifuulanga byalubalato ne munnange lwalinga lubuto era abasinga baakyogerangako nga bagamba nti omwana oyo ali lubuto ndoozi olinga ekifaananyi ekyo olinga ekifaananyi ekyo lwalinga lubuto yalinga lubuto abasinga nga balowooza byalubalato ne munnange lwalinga lubuto mugimpereka like musubscribe nga te munyigene kati genda mu comment section tuyozeweze King Sheba okubanga munanga azadde abalongo ebutabika yavaayo dda abasinga obadde bulijjo tumanyi nti ali butabika bannange nze mbadde manyi azadde nabutabika ninga munange sijja azaalidde sisita we omu ku bafamiry abadde yamugjayo ewa ebutabika era navudde n'agamba nti baayita mukunja nti agenda ajjayo King Sheba ebutabika mukunja n'agaana mukunja n'agamba nti King Sheba asigala akola ki asigala agira abeerayo agira asigalayo mukunja bwatyo bwe yagamba kale nga bali baagala amugjeyo bambi asobole okubanga azaalire wabweru nga alina okuzaalira butabika mukunja yagaana era abooluganda oyo baakola ki ebaggyeyo King Sheba naye ate munnange abooluganda ba King Sheba ate banyiigira mukunja atasira simanyi mukunja atasira kyakola kyali kituufu tekyali kituufu kwebiseera mukunja atasira King Sheba yali amutabuseeko ebyalaali yali amutabuseeko ebyada mukunja n'agamba naye ggwe kanfuneko wenkutereka kangutwale ebuntabika mbire nga nkutaddeeyo kati bwe bagamba nti lwaki twakubira essimu n'otajja kugenda kujja omwana ng'ati olubuto lwali lukuze nga natera okuba ng'azaala kubanga bano bwe bagamba nti tebaamuganya kumalayo myezi esatu kubanga mukunja yali atesitese nti King Sheba mali emyezi esatu bano bagamba nedda nti emyezi esatu gijja kuba mingi kamaleyo ebiri tujja kukola ki tujja kumugjayo munnange ebitambulatambula akadde kano mukunja atasira bamunyigiramuko naye nga bibi trending akadde kano ku mitimbagano
subscribe atonye kene kadi ndo sabaja kudamba kolechi bakwataganya mukunja kubanga nibambi yakola chamanyi nyo akubula mu King Sheba nangu bade abamute basima nibambi yakola ochali asubira nangu bade kali ensubi yajikola iyo kuba anti no bamuyita mujiyo na agana naye ate birungi biti bakola chi ebirungi biti babira bila kubanga mukunja tsa iyamba ko King Sheba kubanga sasa na achali na mulamu kubanga yamukubizanga okumirita gale bisu yali ali vako atani mirira mbudda abera mwenge eva era singati yamutwala butabika singa King Sheba ira atabu kabu tabu si yani zaidi na kustuiti ino kamba ulili kumanga mkunja gendu tola bagi nukula King Sheba ibutabika mduwa ibutabika na King Sheba ngatabuse King Sheba yatabuse ngabuli sawa guba mwenge mkunja ngeza koko mwenge kwa mwenge tawulita ageza koko mwenge ya yogati umuvu zaabu zo butunda tawulita na gamba hasi nja kukusobola katinju uzulaba choku mtu wa ibutabika na chine ngeje cha yambi mkunja wakwa ne mkunja ya kule nsufi ibutaba uli za kula chukumoja yo ufanyi wala miezi vili kumanga ya mkunja ya gala miezi satu mkunja unduza wa ya kule nsufi na hati vili nitibani na kubijira vila kibanya kubanga bakola jiti banya kubanga bapira kubanga kasiza kya mtu ya mwe butabika kali kazibu nnyo mtu wange ndoza mu bijukira mwe na mwe na seta ga kubiba jukiza basanga mu bijukira yali atabuse King Sheba ngaze mu kubira ku street mu kumunja ya mutasa na butasa yali abadaga na kuza ya ku street yali genzo kuzanga tamanyi na waje ali nga yagende iyo kale yo kasiba kungude yo jukira Kampala munene ndo sakutambula Kampala nyana omumala ku ayinzo kuba kuvema kindi bana agenda wo oba jinja bana kawa oba wa yunana ne mu munenga te mumula banenga ina jali okali ujaza ali usabana na bya nabo ku street kati nga byaza daba longu nga bila ku street yoko ne ate ekyo mutwa ebutabika chaya ambiko subscribe atonye gene kade muna ikongu King Sheba azadaba longu faadi tv jimbe bonsikana ngo foringa subscribe atonye gene kade mwe lambagala nyu.